Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda kwekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kulikayo mukwano mulango okyali mukulaba Delta TV tukole ankugamba nti Gomez genda ku Maria's Bridal wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 ate nga City Bridals yateke center program aina gowns nungi pangisayo gown emu nakwerako beige dresses zabwerere Charitas ya Clinic yenkolako enviri ne makeup fa bakyasinza okukola ku bagole era nga tusomesa abagala okuyiga enviri tandikira ku bikyalo 10 nawe omugole tutya omukolo olina kulagira ku Delta fa abalina waaka kutulange emikolo gya Delta gikunyumira munange nange ginyumira era banaye Charita yonna gyoli kimanye nange ndi faniwo nze number 1 faniwo kitegedde akati ne mukasira kantigenda kubira nga tugenda fena mu district ye Buyende twatuuse Kamuli ne tweyongerayo mu Buyende ku kyalo kye bayita Kagulu nga we wali n'olusozi olunene nnyo lwe bayita Kagulu Rock naye omuganda yalugera nti ekindi balanga terigo yagala mwana mulenzi mu Nigeria Henry yagambye I don't care where you come from I must see your parents because I love you so much okitegedde bwatyo nagenda alabe abamuzalira omukyala omulungi Mariam olugendo lwabe lwabadde olungi ku ngeri gye basinkanamu ka Mariam kakolebwako Charitas ya Clinic baba gyasinze okukola ku bagole era ne kanyuma nnyo omwami obweddaako n'omuziki nga bamuyimbira kanayava dance nga bateekawo oyo baby make we collabo nga bateekawo Dolo Buchi zonna obwedda baziteekawo I love you girl in particular okusobola okubeera nga ate naye akolaki afiringa omukolo kamutuuseko olugendo lwabwe omukwano gwabwe bano ku Delta TV tukole nkwagala nnyo Mariam ena Jolly n'omwami wo nkutumidde muvuunulira entimba tumidde ye kati lawe omukolo ogwo tobaawo I needed a little space. Honest, I thought you'd stay waiting. I made my last mistake. You're happy and I hate it. And now I know that I spoke too soon. Seeing how fast you made moves, I want you so bad. Tukwaniriza nnyo mukwana ati musawa yafina ey'okubiri nga munanga omuganda yalugera nti egindi walanga terigo wayagala naye atera n'omukwano gw'amaanyi omukwano tegumanyi lulimi omukwano tegumanyi lugendo bw'ati omwami Henry yatambudde okuva Nigeria n'ajja Uganda ate no nga sina Kampala wabula ne yeeyongerayo mpaka n'ayisa Kamuli n'atuukira ddala mu disitulikiti y'e Buyende mpaka ku kyalo Kagulu ewali olusozi olwa Kagulu Rock nga gye yakinywa omukyalo omulungi gwayagala ennyo Mariam. Well, it's worse than it seems, 'cause you don't think of me that often. How could I let you leave me? Yeah. Well, it's too late to stop ya. And now I know that I spoke too soon. Seeing how fast you made moves, I want you so bad. Bwatyo twatuuse mu maka gano ng'omugole yakozeseza decoration mu red, blue ne white. I know it's too late, can't handle that truth. I want you so bad. I need you back, but you're gone. Agamba nti langi zino ziraga red omunigeria we amuli musaayi, blue amwagala ate white ng'omutima omulungi omukyala ono omweru omukyala Mariam gwalina. Tuze mu nnyumba engoye z'omugole twazirabye nga nnungi ddala era bw'ogattako n'obulungi bwe ddala agenda kunyuma. Yalonze saloni ekyasinze okukola ku bagole Charitas ya Clinic era nga twabaddewo nnyo kumukolako.
bazze batonotono anti munnange yadde tasobola kuleeta kika kyonna kuva Nigeria wabula yaleeseeko baasobola bati era taata yasindisa abaana okugema okwanjula kw'abannaffe abasoga tekwawukanamu nakwaffe. It's okay, wake up breakfast in bed. Get with it's a way one. Sit quick, push the combo check and say. When I don't tell you, so you put your set like that. I'm the place in my shanga. I'm the team on the way we are. What's the cover in Shama? Shamba sleep up when was on. I don't put day. I'm loving your baby. Run this on me. I'm loving your baby. Take my seat, not my song. Abamaliriza okugema bayitibwa okusobola okubuuza era n'empisa zaffe zikwataganira ddala ne bannaffe abasoga. Kale musawo. Sangaira kuba n'abanyabo. Kale musawo. Mwisuke omuyidde. Atuse bulungi. Omwana wange omusawo. Anji baba. Abantu abo bemwikiriza okuyingira wano mubeeke bayidde nga baza mu kizibu kiyinza atukosa. Sawo yeso muganda kiseno wange. Ansinga ku. Please muwe. Tata. Wanjai. Tubajanjabe naye nga. Kawulire ebyoboozi. Omulwadde omu alemeredde okujjanjaba. Waliwo omulwadde omu alemeredde okujjanjaba.
singa ow'ensonga naye ajja n'akola omulimu gwe era nga naye yatulaga omwami. Is very smart. Owayo mulenzi mutambuze wange nzono manyina ze kyankoze kimpitiriddeko naye ng'enkola yange bulijjo ensonga z'abaana ne mwannyinaze tuzimalira mu ddumbizi lyaffe. Akati mwannyinaze kwata omuntu wo naawe eyabakulembedde mwegaddeko n'abalala nga bana mugende mu ddumbizi. Bazeera bafunira ddala ekikwatagana n'ekyaffe nti omwera omugole omwami tazaalibwa mu kidaala bw'ati era senga yamugiyo n'atwalibwa mu nnyumba ne basobola okulya. Olwaleero ono ye bba waffe gwe tulonze bangi olwa mwana waffe olw'omwana wange Mariam. Peter Henry. In Igbo language we say Ekenemon. So it means peace be unto you. So my name is Tochu Henry Ezon. I am a Nigerian. Yes. And it's a long distance coming here. However, it's not in vain. There's a reason I have come with my people, because our people used to say a fowl does not run in the afternoon in vain, which means my coming here is for a reason, and I believe is for a good reason. So my fathers, the reason for me to be here is because of the beautiful flower I found here. Mwami bamuzizaayo mu kidaala oluvannyuma omukyala n'afuluma. Mukyala Mariam ng'ali perfect hair, perfect makeup, on a perfect pace, on a perfect body. Charitas ya kliniki yamukozeeko n'ayambadde gomesi ya white n'ekitambala kya silver. Sikeeka katono sikeeka wanvu wabula kaanyumye era n'anyumirwa n'omukolo gwe n'omwami we nawe nyumirwa wamu naye. Batata we bali wali na mama babo we bali emabega badde mu bungi ddala era be bano boolaba abajjudde ab'emikwano mwenna batuwerekeddeko be baawo ono ye mwami waffe gwe tulonze mu bangi ku lwa muwala wange Mariam. Abalungi obuhalu kakati senga kwatako touch. Hi sweetheart. Hi honey. You are most welcome. Thank you darling. I love you so much honey. Father, I know. And I
Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.